ALMAGIC production. Hey, sanso kuda mukula. Yebyo. Nange sanyuse. Engero zirabu. Engero zireke mukula. Ndete yorala. Atoleta. Ate engero gozizeno. Sidde ate godde. Nsanyuse nokuda mukula. Nange sanyuse. Naye muko korabuwatu. Mpe kisumuruzo. Kubanga yangambye nyanguwe njitware yunge ekyayo kya ntware motoka ngatena bakora mujitwala ludda wa nankali naye mukoche njagalo emotoka eno tekerezwa kuderi wange tesala mu kibuga nderi kakati nkukakasa muko nawe wenyini togenda kudda mukugiraba bulungi sagala kudda mujivugire eno mukolebye mukola kugiraba wadde okujurange ewu ate kati obadde ngi yakitegedde mangu eno togenda kudda mukugiraba egenda katuna egenda kubura disappear completely eno tegenda kudda mukurabika it has disappeared ngenda kugikumira wala wakitegedde konka muko nkwebaza mwe cyenjawulo webale kwagala munyanyazi webale ko mushija w'ekigambo kyawe obanyankole ntugira nkunyineka nahinduka kitanda takahinduka rimi wakitegera ngogamba kyogo semaka omunka omukuru munzu acuruka ku kitanda neta chuka ku rimi ekigambo cyabayogedde akitegeza n'ekishumuzo kimpe reka tumuko muko ekishumuzo byona tubiyogere ng'ekishumuzo nkirina kimzo wekiri papa ya kigaroba ya kisumuruzo nene kigaro kwekiri kyo yagala erwa naye kakati kyenjagala okumanya Recho agenda kivuga ya Recho nyo kimuyambako kati kujimuyisiza mujamu mpise mujamu karerwe mpise obwenti kubiri owakakande wanankani onampise wawo marenji muwe avuge motoka ye naye mulabulenga bwe nkugambye kesala nedde nanyowe kenyini sobora kumukiriza ngajirete kuriki nawe wenyini tolina kudda mukugiraba lete kisumuruzo muko sembera motoka tekukona solo kukolera muko owai akafenga bwe nkugambye ekaruwa emotoka tokise nze Lwasa boda ku boda ojura chumba atochuliza nze nyini cyo iyo nkimanyi nze boda ku boda kare ugenda ko Recho oyagala kunemesa diru oyagala kunemesa sentence ezize bayita ensajja olwakamotoka omumotoka kako katwale akonka kuwadde oyimirira otya uno oyagala kugamba mbu sofimbu oli lubuto oyagala kundeetera bizibu ono maama Maria gwe nafunye byonna bigenda kuggwa eyo gitwale kakati waliwo olutalo lwa Sofi waliwo olutalo lwa Sofi munyonyolenga Ruchorubanga ruwamindi arrogantly speaking bas Adamu bwe yaraba Eva yayogera ebigambo ebi bina rib of my rib flesh of my flesh she is my wife arrogant Mugisha this is a car of my dream. It is a dream coming true. Genda kuba omulanga. Awo Sofia Jemeside. Pasa mwami wange. Neka ekisulo kyansiya. Nenda munyize kodi ya kisulo. Yo yamutuddemu kwentandikira. Nenda kuba omulanga. Nze bampita Lwasa boda ku boda. Boda zimanyi ng'ogamba kamotoka lubuto Sofi omanyi ene motoka yagikora kimanyi ngu ya Mugisha girabe as black as me as very beautiful as the owner Wait, your mouth. Unbelievable.
yani eyo naawe weewette tolina kyoŋŋamba kaakati oyo yesu lwekyavuddewo oyo abadde Entiisa ate agambe Sophie ate biki bate mukunyiganyiga oyo mumazi abasajja bano miliyoni enyumba bagala kumpa 6 ono omuvubuka wa Golodi ono wa Nicki Minaj nkwate ebitaano byembi muwe noonya abaguzi nfuna obuwumbi bwange omu nekino 10 ekisooka ekifika ku 5 ndowooza nkiterekera ababbanka ye deposit esooka bwembawa eri diri bweyitamu mbamaleyo Sophie muwa akamotoka ke boda ku boda Allah nayo boda ku boda kakati waliyo abalyeyo nga bagamba nguyo siye kati yani ani agirina nibakora nibasondereza nibateeka esente omu bukebe ori naarinya n'enyonyi nagenda eyo ngu anoonya sente ajya agura evitizi arrogant ntandikira mu kaharya kawundo UBK bwangu bwange terimu yadde 10 full tanka spare tire mweri buli kimu weekiri ndiakwakimukaba esaba y'okwekaza entuufu yeno bwentandika ne bwebigwa simanyi sawa yakwekaza sijja kwekaza nga Bikira Maria ndaba kamuteeke wala Maama Maria anyambeko ansaasi ngenda ttemu omulanga. I can celebrate like Thierry Henry. I can celebrate like Messi. I can celebrate like Ronaldo. Whatever. I can do every kind of celebration. This is incredible. This is incredible. Now it is time. Okumanya arrogant mugisha yani. Leka njogembwa. Leka njogembwa. Mayinja. Naigaga. To mention but a few. The last 3. Namiro, wherever you are. Don't ever mention ngorine motoka. Ebyo musuru. Omugezi yabirya. It is time now. Bas. Woo! Woo! Ah! It is time now to test another side of the coin. Another side of arrogant mugisha. Wewe. Hey! Hurrah! Ah! Bas. Mukama nyambe siseka. Izo kuba ntemu omulanga nenseka. Bale kitu kyegeero okukola badda. Nekyo ekimpisaawo okufa kumu n'okuzaalibwa. Mulanga. Lwasa boda ku boda. Mulanga. Tokalanga. Nayo olina okuba omulanga. Sophie yonna gyali ajja kujja dduka. Aizu mekatika kene bile wali nga geti na akajikula bwenu sawa ile baba buli kimu kifuule kyangu ng'ate kinyuvu nga bw'otukka ku ntikko y'obulamu bwo.
ALMAGIC ez'okukuwa ekyo kyennyini obulamu bwo kye bwetaaga. Ffe tukyasinza okukwata emikolo ku butambi bwa video giyite video production ng'ate bya mulembe ddala. Kw'osa n'okukwata video z'embaga n'okwanjula wamma n'obulamu bwo tubukusembereza ddala awo wennyininyini w'oli. Tusangibwa Nyanama ku kalina eri mu maaso ga Movit n'ekipande kyaffe oba okiraba ku mwaliriro ogwa waggulu. Okumanya erisingawo noti 753 56 73 oba tusange ku email almagicrecords@gmail.com oba ku Facebook, Twitter, Instagram ne YouTube. ALMAGIC for God and my camera.